bajiita Kizli codes, Kizli codes. Zamanya gange bampita nanka birwali dia Keidri Idri. My husband's name was Uganda Zulu. Oba both. My husband's name bamuita Keidri Idri is born. Naenga msudani yaje Uganda nga good investor. Nakola company Kizli codes. Company had registered Mrs. Keys Records. Had registered. Abana bali tebakola bulungi studio nenjagala ebyuma mbipangise. Nenyimuka nengende wa producer Linux. The best producer in Uganda, I think. Linux. Nemugamba Linux. Ebyuma bino njagala bipangisa. Bichi nangamba, muka Mr. Man. Kubanga yeba mita Mr. Man. Nangamba muka Mr. Man. Sisobola pangisa ebyuma nga simaze buzani. Mr. Mani, na mkubile si mnamga Mr. Mani, your wife she's here with the kids. Ebyuma yagala tubipangise, tukole tutia. Kwa Mr. Mani, ebyuma byange sikolachi, sibipangisa. Nzene nkoze sa force, kubana lini ino bidia msente zidabidila abana. Mba ndi yao, edi yawe nga mkubila. Ngangamba, banga mbi ogile ebyuma, konza ebyuma byange mbade njagala bitu ala babipangise. Na yaba yae mbati yaba jia kunsumbua. Mbade njagala bitu ala wabobi. Kwa ya, kati ngabwo yagala obipangisa nze kanzije tukolechi obimpangisa naye buli lwenzije omubanja era ne Linux kolo namukubira Linux namugamba ebyuma tetubitunda ebyuma babipangisa bupangisa ebyuma tetubitunda ebyuma babipangisa bupangisa bwe najja wano buli lwe mukubira simu nti nakwera bidde jjo twayogedde ki jjo twayoganga nfulira ddala musiru bwe namugamba ko yagamba mbu agenze mubawe mbule emisango tegiva muwembule buli muntu aba ne police mutwala osoka n'ogenda n'olipootinga ebirala ne bijja naye nze siri malaya nina omusajja n'abaana babiri nina omusajja n'abaana babiri omusajja musudani naye baamugoba baamukubadda kugenfufu nti mubbi omusajja wange si mubbi bamuleka atambule nga mu ggwanga w'ayagalidde yali good investor nnyo tewali atamumanyi kawabe mu bondi kawabe mu minowota kawabe wa good investor naye baamugoba muno nze siri malaya sikera nga konca nenerenga ku musajja nina amaka gange buli ayagala ebifaananyi byange biri wali n'abaana bange n'omusajja wange naye njagala naye mumwanike mukomyewo ne kasitole ka bba wange okulongoosa erinnya lya famire yange kuba famire yange baajoonoona.